Tezimanyi ndekulirana tuna bibi tisnaisi imanyi lende mulwadde. Abakwate kuliko muzee Burhani w'emyaka 54, Isaac Mulondo w'emyaka 26, Jinja Moses w'emyaka 20 ne Mukwasi Geoffrey nga bonna batuze be Jinja. Poliisi okubakwata kiddirira okusangibwa mitundu by'emikono nga batonda pikipiki namba UDT 475 P yabbibwe Jinja nga naye yali agivuga yattibwa. Ligemebwanga mubikola ebifaanana ng'oti n'ebyo okutulugunya aba bodaboda ne bajjako ne piki dayibwe ate ne basaanyawo n'obulamu bwaibwe. Abakwate abadde bajjudde mbali batwalidde mu ofiisi ya DPC Jonathan Musinguze n'abasuja kajijibuzi bakiramu nga beega n'okubba pikipiki nga bagamba nti pikipiki bapangisa mpangisi ne bagenda naye mukono era mafuta ne bagaggwako ne batandika okugisindika nga ne babasange ne babakwata ne batwalibwa ku poliisi. Bakukutte batyo? Bankutte, yansanze muvumu mukoni nga ndaba mupiira naŋŋamba jangu tugire nankwata nanfulumyamu siina kyemanyi okwenda okwekanga nga ndi wano. Bapangisa bupangisa ndi mukenja. Olulida mulira okukwatibwa kw'abantu bana abodaboda bakunganye ku ofiisi ya DPC nga bakalabalabe kwabayiganya. Ono nabeera kitovu bonna ono wa kitovu saidi mafubira sabukaunti. Akulira abavuzi ba bodaboda mu Jinja Musubya eri ategeeza ng'abantu bano bamanyiri ddala obulungi nti nabo bavuzi ba bodaboda mu Jinja watu n'asaba DPC apa mukwasa abatambuze mu Jinja abodaboda abalabe nti basuza kutebuke. Bundibwa ngati butegerekeka obo tulijja busanyawo kubanga omukuba no baleta ibo kanu apakinga kujinyambya aya ama stage kuba pakinga ku tikategerekeka bulungi bali begunda bwegunde bantu babale bali baboneka ndi performiza aka stage so abantu wabo tubalina era eteeka ligenda kulugwayo. Wiki wedi ya vizi wa bodaboda wabili baate mula mjenja. Ngakubano kwa likuwa mala Jackson ya kumkumia santu ya tibwe buwenge. Ne musambi swaibwa mtuzi we mbiko. Niraba zikuni wako jitane pichipichi za abwe. Lubega Ivan. Ya kusaki degule nukulabu kende TV.